mugamba mutya abali ku channel ya Fate wa LN256 mugende maso no jega takolayo njagali tulabe fumba jo fumba mu amata natukenda gafumbira mu entangawuzi no mudalasini ngabo chimanyi te entangawuzi nzibu nnyo oziteeka mu mata gatero okufa kali njagala tulabe mtu tandikete tusosa amazzi mu kasefuria kateke mu omala fune entangawuzi no mudalasini entangawuzi soko jiwate bulungi watojoze bulungi jiteke mu kinu mugendo sekulio teke muno mdalasini bisekule bulungi bumalo bisekula birete biteke mu mazzi ago gotadde ku kyoto bobo genda kufumba amata sosa amazzi mu kasefuria teka mu entangawuzi eyo wamu na majani nga bw'olaba wamu no mudalasini mudalasini tukozesezza gwa bibajjo bubajjo tubisekudde bulungi kati bwe bitokota nga bw'olaba bye bitokose bulungi leeta amata gaffe fumba ebikopo bibiri amata agadde yali genfumbye kati beera ng'ogayiwamu awo gaba tegajja kufa entangawuuzi eno osobola ogiteekamu ng'osoose n'otokosa amata ate era osobola ogiteekamu ng'osoose n'ogitokosaako nga bw'olabye osoose amazzi mu kasefuliya n'osekula entangawuuzi n'ogiteekamu n'oteekamu n'omudalasini wamu n'amajaani n'oluvannyuma webitokota n'oteekamu amata nga bw'olabye beera nga weetegereza olabe kyenkoze ky'oba okola amata tegagenda kufa era kyenkoze ekyo kyekisinga okubeera ekirungi kiba kizibu nnyo amata okufa okusinga wali ng'osoose kufumba amata n'oluvannyuma n'oteekamu entangawuuzi so wano w'osooka n'otokosa entangawuuzi wamu n'ebirala by'ogenda okuteekamu amata gaba tegajja kufa amata gano ebiseera ebisinga gafa nnyo obukyafu entangawuuzi gyoze bulungi ate ekirala gitokoseeko n'oluvannyuma yiwamu amata mu mazzi ago g'otokosezza ng'otaddemu entangawuuzi n'omudalasini n'amajaani amata tegagenda kufa nga bw'olabye mwebale kubeera ku channel ya Fate wa LN256 mugende maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba.